Kyetugenda okwejjukanyaako olwaleero, abateesiteesi bakiyise al ashhuru lhurum, emyezi egy'emizizo. Omuntu ayinza okugamba nti egyo tugisomako ki? Abamanyi bangi bagitungako ebitabo. Omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, olw'obukulu bw'emyezi gino, ebigambo bye tusinga okubeera nga bitusaana kuwandikibwa na golden ink, byebigambo Nabbi sallallahu alaihi wasallama bye yawandiika mu hijjatul widaai, mu hijja ye yasembayo ey'okusiibula. Era ennaku zino 10 yazoogerako, yazoogerako Omubaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallama yazoogerako ng'asinza mu Suratu Tauba, aya eya 36, nga bwegamba nti inna, audhu billahi min ashaitani rajim, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahara, mpaka ku nkomerero. Era mu kugyogerako emyezi egyo yatandikira ku 12. Ffe ngaabo wali mu tugisomesa abayizi nga bakatandika mu bibiina ebisooka, era abasomye mu bukulu weesanga ng'ekyo kyabasukkako, era bw'aba tatute mutawaana kugiyiga myezi egyo, osanga omusajja omukulu naye nga tagimanyi. Waliwo ebintu ebiri challenging mu busiraamu bwaffe. Abatera okulaba ku TikTok, waliwo abasajja abajja n'akuyimirirako n'akubuuza ekibuuzo nga kya busiraamu ate nga kitono, naye ng'ayagala answer nga bwe bakutaddemu kamera, sajja n'avulungatana ne answer eyo neekola ki, neebula, n'agenda ku mulala mpaka n'omulala n'omulala. N'embibuuzo ebisobola okubeera nga bitawaanya abantu mu mbeera efaanana bwetyo kwe kubabuuza emyezi gy'obusiraamu. Ayinza okugamba nti giri kumi n'emeka, 12, naye mugambe nti gimbuulire gye gifaanana, gye giriwa. Okugamba Muharram, amalirize ne Dhulhajj nga gwe gusembayo, ayinza okugamba nti nakasiba Ramadaani 20, naye nga Ramadaani ezo zonna zonna ziyita myezi kumi n'emeka, 12. Naye emyezi egyo gye giriwa ng'asobola kubuulirako egisoboka, egitasoboka n'agamba saikaawo nedda. Naye nga January, February mpaka December egyo, alhamdulillah, tukola ki, tugimanyi, tusaana ogitegeera kuba mikulu. Allah yajogerako mu Qur'ani, omubaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallama yajogerako ng'asiibula ensi eno, kubanga Ramadaani yasiiba 9, ate hijja yakola etya? Yakola emu mwe yayogerera ebikulu. Era kyevula tugenze Emakka, tugenda Nabbi we yayimirira n'ayogerera ebigambo ebyo ebyekitiibwa, ne tulaba ku kasozi ako, ne twegayira Allah subhanahu wataala okussa mu nkola Nabbi sallallahu alaihi wasallama bye yayimirira ku kasozi ako n'akola ki, n'abirangirira. Olwaleero ennaku z'omwezi mmeka, ab'ebitiibwa? Naam, olwaleero ennaku z'omwezi mmeka? Aha, katola mu luzungu oba mu luki, ezo byebibuuzo ate bikomawo gyendi. Etubuuza ennaku z'omwezi, tugamba omwezi ogutambula. Ez'oluzungu tezirina mwezi gutambula, kubanga tugamba nti omwezi guba gwe guno ogukola ki, ogukola ki. Ani yali atugambyeko nti bannange mutunule waggulu, Januari yavuddeyo? Salamu alaikum. Mwali mulabyeku Januari ng'avuddeyo, oba ne mulabako? Kati tuli mu Meeyi, sibe guli Meeyi yavaayo ku lwakumeka? Omwezi oguli waggulu si gwe tubalirako Januari, Februari mpaka ki, Desemba, wabula omwezi oguli waggulu gwe gubalirwako Muharram, Sufur n'emirala. Kati gwe mbuuzaamu nti olwaleero ennaku z'omwezi meka? Naam, ziri 10. Aha, wangi 11. Hey. Salamu alaikum. Mwezi gwa ddiini gwe tulimu gwe twogererako. Sinakubuuza mwezi naye nagwo ngenda gubuuza, naye olwaleero tuli mu lunaku zanaku ziri mmeka? Naam, 11. Aha, 11. Barakallahu fikum. 12. Ikhtalafa alulamau, abamanyi bakoze ki? Ziri 11 olwaleero. Omwezi ogwokumeka? Omwezi ogwokumeka? Ogwekumi nemeka? Ogwekumi n'ogumu gwe tuyita Zulkaada. Tuguyita ani? Zulkaada. Ab'ebitiibwa, emyezi egyo tuteekeddwa gitegeera. Tuzadde obwana obuto obugenda bukula, tulina buganda bwaffe obumanyi nti tusomera awali irimu, ate abamanyi tuli bamaseeka tutera okubeera ku budaala wano. Ovaawo omusiraamu n'akikubuuza, odda ewaka omukazi n'akikubuuza, odda ewaka omwana n'akola ki? N'akikubuuza. Kiba kya nsonyi nnyo ebifaanana bwe bityo nga bitono okubeera nga mu ddiini yaffe tetwabiwa budde, ng'ate Allah subhanahu wa ta'ala yabiwa enkizo, emyezi egyo yagiwa enkizo n'agiwa ne aya namba mu Quran al-Karim, nga giri emyezi kumi n'emeka? 12. Muharram yakulembedde, ogusembayo guyitibwa Dhul Hajj, ogukolerwamu hijja. Kati mu Surati Tauba, Allah subhanahu wa ta'ala mu aya ya 36 yayogera ku myezi egyo gyonna gyonna n'atugamba nti minha arbaatun hurum, mulimu emyezi ena nga gya mizizo. Era emyezi egyo ena egy'emizizo, omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama mu hijjatul widai mu bigambo bye yagamba nti thalathatu mutataliyat, esatu, emyezi egyo esatu giddiriŋŋanye, wabula ogumu gwajja gwokka, ng'emyezi egyo esatu ye Dhulkaada oba Dhulqida ne Dhulhajj ne Muharram. Tulina ogitegeera gino gimalako omwaka guli ogumu gutandika omuki omwaka omulala. Ne tulyoka twogerako omwezi oguyitibwa Mudar, eri abamanyi abalala eri abaagwogera nga Mudar oba Rajab. Mu kalenda yaffe zaffe esinga obungi guyitibwa omwezi ogwaki? Ogwa Rajab. Gyegyo emyezi emeka? Ena egiri hurumu. Tugenda kulaba insha Allah mubufunze hurumatuha, lwaki gyayitibwa egy'emizizo insha Allah. Naye bwe tugendera mu Suratul Baqara aya 197, Allah subhanahu wa ta'ala agamba, a'udhu billahi minash shaitani rajim, n'agamba nti alhajju ashhurun ma'lumat, nti hijja erina emyezi egimanyikiddwa. Hijja erina emyezi egikola ki? Egimanyikiddwa. Lwaki ngireese aya eyo okugireeta ku al ashhuru lhurum? Olw'okuba nti ashhuru lhajj, emyezi gya hijja esatu, ebiri ku gyo giri mu myezi gino al muhtaram oba egy'emizizo, kubanga emyezi gya hijja esatu egy'emizizo gwe mwezi gwa Shawwal, gwe mwezi gwa Dhulqaada n'omwezi gwaki? Gwa Dhulhajj. Gyegyo emyezi esatu nga gyemyezi gyaki? Egy'emizizo egya hijja, kubanga kuva dda nga bamaze okusiiba omwezi ogw'ekitiibwa gwa Ramadhan, Shawwal olwayingirangawo batandikirangawo okweteekateeka entambula enaabatuusa mukula ate empagi ey'okumeka? Ey'okutaano. Batambuzanga bigere abantu abangi, era ebyafaayo bya Uganda abasooka okuva muno Bwe batyo bwe batambula okugenda okukola hijja. Bwe baddamu ne batambulira ku nsolo, abaddamu ne batambulira ku mmotoka. Era olwaleero waliwo seeka omu tusomesa naye alina ekikoosi kye ky'abantu maalumaat baateekateeka okukola nabo hijja nga yakulinnya baasi. Bave wano beekube Kenya, bave Kenya bagende Ethiopia, bave Ethiopia beeyongereyo paka ku ku myalo gye balituukako, bave awo balinye amaato gaabwe nga bali ku Saudi Arabia boolekere muki mu hijja tidhikaran, nga bakomyawo kiri ekyaliwoko oba oli awo ne ssente ezinaakozesebwa mu lugendo olwo bagenze bazibalirira nga ntonoko ku ssente ezikozesebwa ddi olwaleero. Kubanga bw'otunuulira olwaleero hijja eri ku bukadde 20 ku 19 ku 25 hijja olwaleero. Era lumu omusirikale na haji gwe nali nzija ku kisaawe, yali hajati mujja ku kisaawe, tukomawo atubuuza muvaawa, nti anva kuno na hajati ono ava Makka. N'agamba gulawoko buutu, nenzigulawo buutu nga mulimu baaga yeemu enneneko ne gye yagenda naye entonotono n'akatono n'omukandala ng'agukutte wano. Emiliyoni kolo baagenda emiliyoni 18, emiliyoni 18 biki biwajjeeyo ebyemiliyoni 18? Ayagala kulaba value ya ssente. Omuntu agenze e Makka ebintu byakoze ki byakomyewo naye aba asuubira nti birina kubeera biki bingi, kubanga obukadde 20 olwaleero bugula poloti mu bitundu ebirala ne buzimbamu naki n'ennyumba. Naye byonna byonna biri mu myezi gino ashhurul hurum, gyemyezi egijjudde ebyamagero, nti omuntu asobola n'okusansaanyizaamu gwe kyosuubiramu ebirala naye ng'ate yakifunamu biki birala. Era mu bintu abantu beewuunya ku basiraamu ebbanga lyonna, ebimu ku byo kyekyo nti tuteeka mu kintu bwe kyotolabako, so nga bo bagamba nti teeka ssente wokola ki olaba bimaana kyonojjamu okole ki okirabeko. Kwe kulaba nti omuntu abeera eyo n'ajja n'azimba eno emizikiti amakumi ameka ng'akozesa billions of money, naye nga kyayagalamu takisi kyalwaleero, ate tekiri physical nti agenda kirabako oba akikwateko. Alina akawunti kwateeka ng'eri wa Mungu subhanahu wa taala. So bye tujja okulaba mu byemizizo ebikwatagana n'emyezi gino kwe kubeera nti omuntu asansaanyiza ku ekyo kyatakola ki kyatalabako, naye nga wakifuna mu maaso gaani ga Allah subhanahu wa taala. So gye tuvudde mbagambye nti tuteekeddwa okumanya emyezi gino. Bwe tumala ogimanya, mu Surati Tauba Allah atulondeddeko ena nga giri hurum. Omwezi ogwa Dhulkaada gwe tulimu olwaleero, walillahi alhamd, abeteekateeka okugenda hijja banaatera okutandika. Abawaffe wano ejjinja nga 27 biidhinillahi taala basitula bagende bakole hijja. Tusaba Allah atuse banaakola hijja inshallah. Myezi gyavunaanyizibwa olw'ebirungi Allah subhanahu wataala bye yagijjuzaamu, nga bwe mbagambye nti Shawwal gutandikirwako kubeera nga omuntu yeeteekateeka, Dhulkaada ne batandika okutambula. Ntammeka ze batambula nga bagenda mu kkubo lya Allah subhanahu wataala? Kuliko obujulizi bungi nnyo nti omuntu atambula oluta lwatambudde ng'agenda mu kkubo lya Allah subhanahu wataala, Allah amusitula amadaala n'amusangulaku ebibi. Enfuufu egenze ku kigere eky'omuntu abadde mu kkubo lya Allah subhanahu wataala tegenda kwetaba na muliro ku lunaku olwaki olw'enkomerero. Byonna ebyo ebirungi bibeera mu kiseera kino, anga omuntu yeetala n'agenda mu paasipooti, n'agenda ku visa, n'agenda kumugema, byonna byonna ng'atambula yeetegekera ki hijja. Then alyoka assaako olunaku lw'anaatambula okuva ewaka agende ku kisaawe alinnye ennyonyi erina ebizibu, erina eddembe, eri agitandika n'okusesema asesema, kubanga bwesituka bweti esooka nekulekera omutima nga guli mu bbanga ng'esituse bweti. Abaali bagitambuliddeko mukimanyi, eyali atambuliddeko mu lyato oba mu mmeeri byagala okufaanana, kubanga ejjengo bwe lijja ne likukuba n'oyambuka. Eryato bwe liba liddawo wansi, obanga olaba nga omutima tegulimu muki munda muno. Ebyo byonna byonna bibeera mu mbeera omwanadamu zalina okunywera, kubanga ali fi ashhuri lhurum, emyezi egyaki egy'emizizo. N'asituka n'agenda n'agwa ejidda, n'alyoka atandika ekiyitibwa jaamu, ow'ebigere, ow'emmotoka, ow'abantu. Mukola jaamu ne weetamwa ne bakwetamwa n'obivaako. Mukola jaamu ne weetamwa ne bakola ki? Kubanga gwe okola jaamu, bakolako jaamu olutuuka eyo. Naye nga byonna byonna Allah subhanahu wa ta'ala abikuŋŋaanya n'abeera nga mu myezi gino egy'emizizo alina akalungi kakuterekeddeyo, akalungi kakuwadde ng'ate kanene, ojja kasanga mu maaso gaani? Ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ashhurul hurum, byonna by'ozoowulira ebibeerayo, ebibeerawo mu nnaku 10 ezisooka mu mwezi ogwa Dhulhajj, byonna byonna bye byaleetera ennaku zino okubeera nga za mizizo. Muzze okuzisiiba. Ebirungi by'ofuna mu kusiiba kw'ennaku ezo bwe bulungi obwazitoya omwezi gwa Dhulhajj, ebirungi by'ofuna mu nnaku ezo. Era abazituukamu bagamba, bannange, tusiibe ennaku 10 ezisooka mu mwezi ogwa Dhulhajj. Naye nga mu butuufu tetusiiba 10. Tusiiba 10? Tusiiba ennaku meka? 9. Era abasiibye 10 oba oyawukanye ku njigiriza y'omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, kubanga olunaku olw'omwenda lwe lunaku lwa Arafa. Olunaku olw'omwenda lwe lunaku lwaki? Olwa Arafa. Then olw'ekkumi lwe lunaku lwa Adha. Olwo ate alusiiba aba akoze kive mu ddiini yaffe ey'obuki? Ey'obusiraamu. Kati ebirungi bye tukola mu nnaku ezo 10 bizitoya ennaku oba emyezi gino alhurumu egyaki? Egy'emizizo. Mwe muli mu nnaku ezo 10 yaumun, olunaku lumu Allah subhanahu wa ta'ala lwasinga okusonyiyirako ebitonde mu nsonyiwa zonna ze yali asonyiye, olunaku olwa Arafa. Abaali bagenzeeko e Makka bakimanyi, abatagendangayo nsaba Allah abatwale, abatagendangayo ku hijja nsaba Allah abatwale, abatagendangayo nsaba Allah abatwale, kubanga buli bwogendayo obeera ojjuza obusiraamu bwo, nga buli kyeboogerako kirabako bwoti ng'okitegeera. Nakola hijja emu ne umura 4, naye nga buli lwogendayo olaba kipya, naye ng'ate wakiraba dda. Ekirungi ekiriyo nti bw'ogenda mu umura okola ziyaara mu bifo omwali zihamu, omwali congestion y'abantu, n'olaba ekifo ekyo mu bulungi n'obugazi bwakyo, n'okikola ki? N'okitebenkererako. Mu Arafa, e Muzdalifa, e Mina, byonna ng'ogenda olaba bwe bifaanana ng'ogenze mu umura. Naye mu hijja si kyangu, mu lusoga okubyenunkuuza kino ekyo seeka kiyamaani weebugiri okubikola ki, okubyenunkuuza, okubibona obulungi si kyangu, kubanga abantu babeera baki? Bangi. Hijja gye nakola yali ya kabaka, nga ne muba mutambula bugombe bwe bukola ki, bwe bagamba nti amuveewo abantu abagenyi ba kabaka bayitewo. Naye bwe twali mu Arafa, Masjidi Nimra awasaalibwa abakungu, ate mmwe temusaalirayo. Awabeera abakungu mu Arafa mwe temubeerayo, mubeera eno awabeera khutuba temubaayo, mubeera mu tents ndala naye nga ziri executive. Naye ate bw'ogenda mu umura ate ogusembeera omuzikiti n'olaba nti guno gwe muzikiti khutuba ebeerawo ku lunaku lwa Arafa, mubakola ki? Mubagisomera. Kitegeeza ki? Nti omwezi ogwa Dhulhajj mu myezi egiri hurum, egy'emizizo, byebyo ebiguzitoya omwezi ki? Omwezi ogwo, nti mulimu olunaku Allah lwata ensingo z'abaddu n'abasonyiwa olusonyiwa, mwe muli okusiiba okunene okuddiira okusiiba kwaki? Okwa Ramadan, nga byonna byonna biri mu myezi egyo gyaki? Egy'emizizo. Babitiibwa, tuteekeddwa gitegeera ashhurul hurum. Ekyokubiri, ebirungi byagyo twongere okubeera nga, kubanga kathiira, bingi nnyo, okubeera nga twongera okubitegeera n'okubeera nga tubitegeeza eri abasigadde. Kyenakulembedde obagamba nti Nabbi sallallahu alaihi wasallama yatulekeranga map gye tulina okutambulizaako obusiraamu bwaffe, twesiime kuno ku nsi ne ku nnaku olw'enkomerero. Yafundikira maapu eyo nga ayogera ebigambo bye ebisembayo mu khutubatul widai eyaliwo mu mwezi ogwa Dhulhajji. Mwezi ogwaki? Ogwa Dhulhajji. Kale nabwe kityo tetuteekeddwa bigeyalira, wabula tubeere mu bantu ababikola. Ensonga endala ezitoya omwezi guno ogwa Dhulhajj oba emyezi gino egy'emizizo kwe kubeera nti mulimu yaumu nahar, olunaku olw'okusala. Saawa eno alhamdulillah abantu beeteekerateekera, era nze wempangaalira walilahi alhamdu n'abasiraamu baffe betuwangaaliramu tulina ebibinja bina, era tusuubira okusala ente nnya, abantu 7 ku nte emu. Era bibinja bibiri alhamdulillah byakoze ki, byajjuzza sente zaabyo 200,000 20, 1,400,000. Bagende mu kyalo banoonye ente, tubeere mu basala. Kyazze olwaleero nti walilahi alhamdu tulina mikwano gyaffe, baganda baffe abali ewabweru abatulowooleza nti twetaagisa okuweerezebwa embuzi n'ente, era tetubikayanira nnyo ku lunaku olw'okusala. Asobola n'atasobola ffenna tubeera ku layini, naye ng'ate abo beekolerera ekinene ekiri mu myezi gino ne beekolerera kye bagenda okusanga mu maaso gaani? Ga Allah subhanahu wataala. Eri ayina sevinga mpola mpola. Bwe luba nga tuli mu 11, tuba tubuzaayo ennaku meka? Ndowooza mwezi gumu oba ennaku 28 tutuuke ku lunaku olw'okukola ki? Olw'okusala. Okuweza 20,000, kale ente ennemye nenguzeemu akabuzi. Omuntu okutandika olwaleero aba asevinze mmeka mmeka? Wangi? Kanaana kanaana kanene wangi? Kanaana kanaana ofuna mmeka? Ennaku 27 nobeera mu bagenda okusala. Kanaana n'omutwalo teguweze. Zijje ku magoba g'ofuna ku mulimu gw'okola owa bodaboda, zijje ku bodaboda gy'okola, osabe Allah nti ayi Allah, olunaku nsaba ompa akanaana, era olukajjako osooka okateeka ebbali olwanire aka mukamaawo oba akako ak'ewaka ak'okulya. Lunaku lutuuke olw'okusala obeere mu basala, kubanga empeera z'okusala omuntu azifuna n'omusaayi tegunnatonya kuki? Ku ttaka. Nabwekityo ab'ebitiibwa, ebyo ebimu ku bizitoya omuntu ne byakoze mu myezi gino egyaki? Egy'emizizo. Gyo gyennyini mizito, naye zizitoya ffe ffennyini. Gyo gyennyini emyezi mizito, naye tegyezitoya gyo myezi, wa innama gizitoya baani? Ife abagirimu. Era gigenda okuggwako ng'omuntu webaze nti alhamdulillah, myezi gino egy'emizizo maatha amiltu fiiha, ngikoleddemu kaki? Mulimu okusiiba, hal kuntu min assaimin, mbadde mbasiiba? Bwe weebala ekyo nga gamba alhamdulillah. Mulimu okusala, hal kuntu min adhabihin aw mimman yadhbahun, ndi mwabo abasaze? Mulimu hijja, mulimu ki? Hijja. Abaffe mbadde mwabo abalambudde enju ya Allah subhanahu wa taala? Mulimu siyamu yaumu Arafa, okusiiba olunaku lwaki? Olwa Arafa. Abaffe mbadde mwabo? Nabwe kityo nja bagamba nti ebyo ebimu ku bizitoya ennaku zino oba emyezi gino egyaki? Egiri hurumu. Oba oli awo nja kubeera nga mu kumaliriza kwange njogerako ku lunaku olwa Arafa. Olwa Arafa, abantu bannaffe abali mu hajji lwe bafuna. Tayito y'obwahijja gye bakoze ne babeera nga empeera zaabwe Allah subhanahu wataala lwazibawa n'omugaso omunene ogwa hijja lwe bagufuna. Kuba Nabbi saa sallama yagamba nti alhajju arafa, alhajju arafa. Era bakeera ku makya nga bali mu arafa ne batendereza Allah ne basaala nga bali awo batudde. Bwe zituuka saawa ng'enjuba ekyuse ne babeera nga kutuba esomebwa, basaala rakaatain, buli omu n'awanika emikono n'atandika okusaba. Kabeera ng'omuddu oyo alaajanira Allah subhanahu wa ta'ala. Allah bw'aviireyo n'adda fi samaai duniya emisana, kubanga ennaku ezisigadde zonna Allah subhanahu wa ta'ala ajja kiro, ate fi thuluthi al akhir min al-layl, ekimu kyakusatu ekyekiro ekisembayo Allah mwagira n'abuuza ani ansaba muwe, ani alina obwetaavu mbumalire. Naye awo tuba tufuluuta abasinga obungi nga twebase. Era Allah bwe yali aboogerako abayimirira ekiro ekyo Allah ng'ali kuki ku ggulu erisooka agamba nti kanu qalilan min al-layli ma yahjaun wa bil ashari hum yastaghfirun. Abakamanyi akaseera ako aa ekiro beebaka katono, ekiseera ekisingayo obungi ekisembayo ne babeera bazukufu. Naye yaumu arafa wakitiibwa Allah subhanahu wataala ajja misana kash n'atandika okubeera nga buli omu asabye akola ki amuwa, naddala okubeera nga atusonyiwa ebituyitiddeko. Babeera eri nga balajana nga ffeno tusiibye. Ffeno obusiraamu tugamba kola ki kusiiba. Yaumu arafa mu myezi 12 eriwo olunaku lutya lumu, era Nabbi saa sallama yatukubiriza tulusiibe. Sunna muakkada etuuse lwakumeka tulina gisiiba. Bwetuuka olwokutaano tugisiibe, bwetuuka lwa mukaaga tulina gisiiba, bwetuuka ku Sande tulina gisiiba. Lwaki nkyogerako olwokutaano, olwomukaaga, olwa Sande? Nti olwokuba nti waaliwo obujulizi omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama bwagamba nti omuntu teyeetongolera kusiiba lunaku lwakutaano, oba neyeetongola nti asiibye olwomukaaga, oba neyeesalirawo nti nja kusiiba olunaku lwaki olwa Sande. Okukhalafa n'okwawukana n'abantu naddala olwomukaaga n'olwa Sande, ate li hurumati yaumu ljumua, olw'obukulu bw'olunaku lwaki olwa Juma. Wabula ate Nabbi sallallahu alaihi wasallama n'atukkiriza okusiiba ennaku ezo senga nga oba osiibiddeko eza sunna endala okuva emabega, nga bwe yasanga Aisha radhiyallahu anha ng'agambye nti nsiibye olwokutaano, n'amubuuza nti onoosiiba enkya wasiibye ejjo ku lwokuna? Aisha n'agamba nti nedda saasiibye. N'amubuuza nti onoosiiba enkya ku lwomukaaga? Aisha n'agamba nti nedda nsiibyemu lwaleero. N'amugamba nti siibuluka newankubadde ku kintu kyonna kyonna ekibisi osiibuluke, kubanga telutongozebwa lumu kulusiiba. Meseji gye tufunamu endala nti senga oba ovudde ku lwokuna ng'osiibye ku lwokutaano osobola okukola ki okusiiba. Era bw'oba ng'osuubira nti ku lwomukaaga nalwo ogenda lusiiba ng'osiibye olwokutaano, era obusiraamu bukola ki bukikkiriza. Ye meseji erimu ekyo. So ne ku lwomukaaga luno lwo lutuuka nga luluka, oba wasiibye emabega oba wasiibye mu maaso, naye kasita lutuuka nga yaumu arafa tolusiiba. Naye tuka ku Sande tukola ki tulusiiba, naye lubeera lwakutaano tulusiiba. Obujulizi bwe buli ikhtalafa fiha alulama, naye aktharuhum abasinga obungi ittafaku ne bakkiriziganya nti nedda omuntu aba asiibye huwa muwafiqun lisawmi nabiyi sallallahu alaihi wasallama, aba atambudde n'okusiiba ku mbaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Nkireese lwaki? Kubanga lutera okutuuka ne tufuna masail, abantu bagamba nti seeka tuno olwenkya lwa mukaaga ate baalugaana tusiiba, tusiibe. Tusiiba lwa hadithi eyo eya Aisha radhiyallahu anha, n'okubeera nti omubaka Muhammad saa sallama Ennaku ze yagamba okusiiba nga zeetongodde tosobola kuzijjula ku nnaku lwazo n'ozitwala ku nnaku kiki ate endala. Ng'essaawa eno we tuli mu Dhulqaada, omuntu bw'atasobola kusiiba ate Shawwal, sittu mina Shawwal bwe ziba nga zaamuyitako, bwe ziba nga zaayita zaamala okukola ki okuyita, takyazisiibira eno mu Shawwal, zaagenda alinda ate mwaka guki gujja. Waya asafa eriyo omukyalo omu yalya mu Ramadhani n'abeera nga yaliwo ennaku ze mpolampola, kati wano awasembayo n'asiiba ennaku ze ttaano ng'ate enkya lwe lunaku olumu mu mwezi ogwaki ogwa Zulkaadi. N'akuba essimu n'agamba, seeka mbuzaayo olunaku olwo nalwo nabbi yagamba nti wendusiibira wali sirufunamu. Ne mugamba nti kifaanana nga Allah okukugezesa ng'omukyala nti osiibye olunaku lulamba obuzaayo dakiika 10 osiibuluke, Allah n'akuzza mu mbeera z'ekikyala, olunaku luba lukoze ki? Luba lufudde. Na bwe kityo ennaku zino ettaano Allah ajja zikuwaamu empeera, naye tojja kwenkana na muntu yasiibye meka 6, kubanga omubaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallam yazoogerako bulala, kyasiiba Ramadhani n'ajjuza 6 yafuna ki? Empeera eri. Kale na bwe kityo ebyo nno bye bimu ku bizitoya ennaku oba emyezi gino egiri hurum, nti mulimu okusiiba olunaku lwaki olwa Arafa, mulimu okusala ku lunaku olw'okukola ki olw'okusala. Ekisembayo mulimu okusaala Eid, mulimu okusaala ki Eid. Nabbi sallallahu alaihi wasallam bw'ava e Makka n'agenda e Madiina, tutera okukyogerako nnyo nti yasanga bannamadiina Abayahudi nga balina ennaku ze basanyuka ne baagala bazeetabemu, era abamu bazeetabamu nga tebannabuuza mubaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Nabbi n'abamugamba nti nabbi nga basanyuka tosobola tuteerawoko naffe kye tuyinza kubeera nga twesanyusa nakyo. Nabbi n'asirikiramu, Allah subhanahu wa ta'ala n'amuwa obubaka obw'okubeera nga tulina okusanyuka olunaku lwe tusembayo okusiiba enkeera yaalwo, nga kusiiba kwa Ramadhan, yaumul fitri olunaku olw'okusibuluka, ne yaumu nahari olunaku olw'okukola ki olw'okusala. So olunaku olw'okusala tulusiibulukuka era ne tulya ne tusaala ne twolesa obusiraamu ne tubeera mu bantu abasanyuka ensanyuka ku nsanyuka ebbiri ezaatuweebwa ng'abaki ng'abasiraamu. Tulina bbiri, eya fitiri n'eya adha. Era kye mbagamba nti ekizitoya ennaku zaffe zino emyezi gino egiri hurum kwe kubeera nti mwe muli olunaku olusanyukirwamu lutya olumu olwakola ki olwatuweebwa. Kale na bwe kityo innaha ashhurul hurum, myezi gya mizizo. Allah kye yajogerako mu Qur'an era mu Suratu Tauba yagamba nti fala tadhlimu fihinna anfusakum, twaza chance gy'olina gikozese mu nnaku ezo oleme kweryazaamaanya. Mu ngeri ki? Ebirungi tebikuyitako, ebirungi byakyo tebikola ki tebikuyitako. Thaniya, tobeera ate mu beedibagala ebibi mu myezi gino, kubanga n'abaatukulembera hatta ababanu Israili Abayahudi baalinanga entalo ze baalwanagananga, naye bwe zaayingiranga zino ashhurul hurum baayimirizanga ebyokulwanyisa ne bagamba tujja kukaddamu, ne giyitawo emyezi egyo ne batandikira bye baakola ki bwe baakoma. Ne Rajabu bw'atyo bwe baalwanagananga ne batuuka ne bayimirizaamu ne batandikira bye baakola ki bwe baakoma. Twesiimye alhamdulillah mu nsi omutali ntalo. Awali entalo ze muwulira Palestine n'awalala, Kashmir bazzeemu wakati wa Palestine wa Pakistan nani ne India bazzeemu. Abo balwanira ddala emyezi, beewa ekiseera, beeteekateeka ne balwanira ddala ebbanga. Ennwana ey'abedda, ennwana eyaki ey'abedda, ate bwe baalinga na busaale, mafumu, biso, tebalinanga mizinga nti bwe mbeera ewange nsobola okuweereza ewuwo. Tebyalingawo kwesisinkana ne mwekuba ne tugamba tuwanise tutandikire awo enkya, buli omu n'addayo ewaka n'awummula nga teri agenda mulumba. Saawa mmeka? Nti 4, ne beetandikako 4. Ne beekuba awangudde, kati mwe mutuwangudde, kati tuddamu lwa mukaaga. Baabuukagawo n'ennaku ne beewa ebiseera, naye ne baatuukanga fi ashhuri lhurum, emyezi egy'emizizo, byonna byakolanga ki? Byayimiriranga, ne bagenda mu byabwe ne bakola ibaada zaabwe. Olwazimalanga nga bamaze okweteekateeka, ah, kayi baatoolera ne bagenda muki mu maaso. Lidhalika bategeeza nti emyezi egy'emizizo Allah yagyogerako olw'obukulu bwagyo, era nga bingi ebikolebwamu, naye fala tadhlimu fihinna anfusakum, tetweryazaamaanyizaamu kwedibaga bibi, aye tetweryazaamanyizaamu kubeera nga tetukolera mirimu miki mirungi. Saba Allah subhanahu wataala atuteeke mu banaakola emirimu emirungi mu myezi gino, ate atuteeke mu bantu abaneeziiza ebyo Allah by'atayagala mu myezi gino egy'emizizo. Ndowooza nga bweri enkola, wabeerawo ebibuuzo ebyenjawulo, naye nga tusiima olwa pulogulaamu eno insha Allahu taala, kubanga bangi abatasomera wano naye ate bagiwuliriza ku midiya ne nga bagigasibwamu. Wajazakum llahu khair. Naam.